Mwatu omukulembeze w'ensi gye bayita Yukuli na asinzidde mu ggwanga lye bayita Alibani yanaatendereza nnyo ensi esobodde okubeerawo naye wakati mu bunkenke n'obutakkanyi obw'amaanyi obukyagenda maaso munnaffe okwongera okutambulira ddala. Era asinzidde mu Alubaniya n'alaaja na Zelensky n'agamba nti bwana batafunye magye gokkama nti bwana batafunye magye ekigenda okuvaamu tekigenda kubeera kirungi awuliriza n'akamu wakati mu byonna olw'ensonga nti e Russia eyongedde okutaamuka okw'amaanyi okwongera okulumaganyi ku nsi yaabwe. Mwatu omukulembeze ono Zelensky agambye nti yeetaaga okufuna obuyambi busobole okumuyamba okwongera okulaba ng'asobola okulwanagana obutereevu n'omukulu gwe bayita Vladimir Putin mu lutalo luli mu nsi eno eyitibwa Ukraine. Era ng'olunaku lw'eggulo omukulembeze Zelensky yasiibye mu ggwanga baliyita Albania mu lukiiko munnaffe olwabaddeyo era nga lwabadde lwetabiddwa ensi eziyitibwa Balkan Nations ezasobodde okwetaba mu lukiiko n'olwennyini n'azza n'ajanira. Yagambye nti balina okugenda maaso okwongera okuyimirira naye wakati mu butakkaanyi obw'amaanyi obukyagenda maaso okwongera okutambula. Era bw'atyo omukulu Zelensky ng'ali mu kibuga kye bayita Tirana eky'ensi eno gye bayita Albania munnaffe awuliriza yagambye nti bagenda kukwatagana mu nsonga ezikwatagana n'ebyokwenda balabe engeri gye bagenda okufutiza ensi gye bayita Russia eyongedde okusensera ensi ye n'okwongera okugirumba okwongera okugikubira ddala. Yalajanidde bamemba awuliriza abali mu mukago guno omuli ensi ya Albania, omuli ensi gye bayita Serbia, North Macedonia, omuli eggwanga lye bayita Kosovo ne Bosnia ne Herzegovina ne ensi gye bayita Herzegovina ne Montenegro ne Croatia ne Moldova munnaffe ezabadde mu lukiiko lwennyini. Era webato kampuni ez'enjawulo zaabadde awuliriza era n'agamba nti mwetegefu ogenda maaso okwongera okukolagana n'abakulembeze b'ensi zino okwongera okulaba nga ddala afuna ebyokulwanyisa ebigenda okumuyamba okuva mu ddukadduka ono munnaffe aliwo olunaku olwaleero. Wabula ekyasinze okumala omukulu ne Zelensky amaanyi mwebato ensi ezegatta mukago guyitibwa NATO zokka ennyini zaagambye nti kikafuwe tezigenda kusindika amagye munda mu ggwanga eriyitibwa Ukraine nga bwe kyasooka okulambikibwa gye buvuddeko. Era nga gye buvuddeko omukulembeze ggwanga lya Bufalansa bamuyita Emmanuel Macron yekennyini yagamba n'agamba nti amagye ga NATO ndije bigenda maaso nti bandi walirizibwa okulaba nga basindika amagye ga NATO mu nsi eno gye bayita Ukraine okuyamba kuba obuyinza mu nsi eno byonna NATO yabiwakanyiriza ddala. Era ensi zimemba mu NATO nga ne Germany mwerizigamba nti waliwo omuntu alina bwetaavu mu kaseera kano ak'okusindika amagye awuliriza mu Ukraine n'agamba nti ekyetaagisa mu kaseera kano kuyamba Zelensky yekennyini. Ogenda maaso okwongera okulaba nga ddala basobola okwerwanako wakati mu lutalo luno olukyatambula era oluliwo olunaku munnaffe olwaleero. Yo Russia awuliriza ekyagenda maaso okwongera okusensera Ukraine mu kitundu kye bayita Donbas mu bitundu eby'emirundi ebina mu kitundu kye bayita Donetsk ne kye bayita Luhansk n'ebitundu bye bayita Zaporozhia ne Kherson wonna bakyasensera okwongera okulumba ebitundu eby'enjawulo okwongera okubisaanyizaawo ddala. Era ntiwadde ebyokulwanyisa bingi bisindikiddwa mu ddwaniro mu nsi eno eyitibwa Ukraine wabula Russia buli kaseera munnaffe awuliriza egenda maaso okwongera okulabira ddala ng'esaanyawo n'okubikuba okulemesa enteekateeka zonna ezikyagenda maaso okwongera okulaba nga addala butambula mu mbeera munnaffe nga bwe kiri n'engeri gye kitambulamu. Russia eyongedde okulabula ensi za Bulaaya n'egamba nti ensi yonna egenda okusindika amagye mu nsi eno eya Ukraine n'okusindika ebyokulwanyisa mu nsi eno mpawo okulonzalonza kwonna. Russia egambye nti tegenda kuliza kwonna ejja kukola buli ekyetaagisa kyonna okusobola okukuba n'okusanyizawo ddala ebyokulwanyisa bino byonna ebinaaba bisindikiddwa mu nsi eno eyitibwa Ukraine oba ebinaaba bisindikiddwa awuliriza mu nsi eno eya Ukraine wakati mu buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kiri ne bwe kitambula olunaku munnaffe awuliriza olunaku munnaffe olunaku olwaleero. Eyo gavumenti eggwanga lya Turkey ekulembera omukulu bamuyita Recep Tayyip Erdogan
agamye ti mwetegefu okusobola okuyingira mu nteekateeka z'okutuuza abakulu bano bombi mwetegefu munafa awuliriza okwongera okulaba nga ddala basobola okutula ku mmeeza emu awuliriza ne Russia ne Ukraine okusobola okumalawo embeera yadduka-dduka ey'amaanyi n'obunkenke obw'amaanyi obuliwo olunaku olwaleero era nga ttaka egambye nti Yoweri era nti bwe bakinaaba nga kyetaagisa okugatta ensi zino badde mbatuule bamalewo okulwanagana kuno okugenda maaso munafa okuliwo olunaku olwaleero era nga kinajjukira bulungi nti okulwanagana kuno nga kwakatandika mu mwaka gwa 2022 waliwo meeting ezatuulanga mu kibuga Ankara munda mu ggwanga erya Turkey era nga zigendedwa okwongera okukomya embeera etali nnungi egenda maaso era eriwo awuliriza olunaku munafa olwaleero mwatu omukulembeze wa Turkey Recep Tayyip Erdogan olunaku lw'eggulo yazzeemu kukikkaatiriza n'agamba Turkey weri ne kennyini waali okwongera okulaba nga ddala bwe bato basobola okukkaanya n'abakulu bano okwongera okulaba nga buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kiyimiridde era mu kubyogera akiddiridde minisita w'eggwanga lya Russia avunaanibwa ku nsonga ezeebweru bamuyita Sergey Lavrov okukyalako munda mu ggwanga eriyitibwa Turkey wakati mu mugenda maaso okwongera okuwuliziganya okubeera mu ngeri eyannamaddala nga bwe ino genda maaso okwongera okutambula era bw'atyo Recep Tayyip Erdogan yagambye Lavrov n'amugamba nti wakati mu bino ebyonna ebitambula olunaku olwaleero balina kubeera bumu n'agamba nti olutalo n'emmonde zigenda kuyamba gonjola nsonga za ggwanga lya Ukraine okujja okutula ku mmeeza emu era bw'atyo omukulu Recep Tayyip Erdogan yalabudde Zelensky yamugambye nti Zelensky bw'obanga olwana kulaba nti owangula Russia kujigoba mu nsi yo tekigenda kusoboka amugambye nti Russia togenda kumugoba mu nsi tekigenda kusoboka kubanga omusajja kusinga amaanyi n'ekyo olina okukola kiri ekitimukkiriza otulwe n'omusajja mubenga muteeseganya kiyambeko okendeeza ku bifiirwa n'abantu okubonaabona okukyagenda maaso okuliwo awuliriza olunaku munafa olwaleero wabula ensi ezimu tezinaba kukkaanya bulungi n'ateekateeka za mukulu ono munafa awuliriza tezinaba kukkaanya n'ateekateeka za mukulu ono awuliriza munafe wakati mu byonna ebikyagenda maaso okwongera okutambula mu kitundu kyennyini emmondo ku ttaka awuliriza ekyatokota Russia ekyalumba ekuba ne Ukraine yerwanako wakati mu butamali bwawo wabula wakati mu kulwanagana kuno mpawo kalungi konna Ukraine ke yafunye olw'engeri kumbi buli kaseera bagirumba era bwe bagikuba nga badduka era mu kudduka bingi ebifiirwa eri ebyonoonebwa mu kitundu ekyo wakati mu lutalo olw'amaanyi olukyatambula mu lutalo awuliriza olw'amaanyi olukyagenda maaso okwongera okutambula mu kitundu ekyo n'embeera endala awuliriza nga bwe ziri ne bwe ziyimiridde mu kitundu ekyo ennyini embeera si nnungi munda mu ggwanga lye bayita Chad embeera ekyalimbi ddala gavumenti ewaliriza n'okujjako intaneti munda mu ggwanga lye bayita Chad awuliriza ssaako n'okujjako amasimu gonna mu ggwanga lya Chad neetwaka z'amasimu giyigiddwako mu kibuga ekikulu eky'ensi eyo olw'embeera etali nnungi egenda maaso munnaffe olunaku olwaleero era gavumenti mu butongole gavumenti egudde mu lukwe ekoze ekisoboka kyonna egamba nti esobodde okakkanya abamukwata mundu abadde bageza kwagala okuwamba gavumenti munda mu ggwanga lya Chad wano ku lukalu lwa Africa wabula ebitebinaba kutambula bulungi awuliriza emikutu gy'amawulire gyonna giraga nti wakyaliwo okubwatuka kw'amasasi awuliriza n'okulanagana okw'amaanyi ku kibuga ekikulu kye bayita Njamena mu Chad amagye awuliriza nga geza kwagala okuwamba gavumenti erimu obukulembeze mu nsi eyo n'okwongera okukyusa obukulembeze abantu abulijjo bagamba nti wakati mu mbeera etali nnungi mu kulanagana kano okw'amaanyi kugenda maaso bawaliriziddwa n'okujjako emikutu gyonna egya social media mu nsi eno nga mpa omuntu asobola kusindika ababaka bonna mu nsi eyo munnaffe Bongedde ku makya gano munnaffe ag'olunaku olwaleero embeera eno ereeseewo okutuuka amaanyi mu busambattuko obw'amaanyi munnaffe awuliriza obukyagenda maaso munnaffe awuliriza nga mmiti egambye nti waliwo abantu abafiiridde wakati mu bwegugungo buno mu nsi eyo era okusira ku mukulu gwe bayita Yahya Dero ye kennyini bw'abadde agenda maaso kwongera okulambika omusambattuko muno kyatambula munnaffe eri obugenda maaso obuliyo mu nsi eno munnaffe gye bayita Chad era amawulire gongedde okulambika wakati mu busambattuko buno obugenda maaso awuliriza ku makya gano ag'olunaku munnaffe olwaleero era ab'ebyokwerinda batadde loodi bbulooka amagye galabiddwa gatadde galawuna ekibuga kyonna munda mu ggwanga ero era ng'amagye gatuuse n'okugenda maaso okwongera okwetooloola ekibuga okwetooloola munnaffe gatuuse n'okwetooloola headquarters eza socialist party without borders PSF mu kitundu kyennyini era nga bano
bano bagamba nti bavuddeko obwegugungo bw'amaanyi munafawuliriza era nga kino kibiina ky'ebyobufuzi eky'amaanyi nga kigamba kye kyavuddeko ku ogenda maaso okwongera okutongoza obulumbaganyi buno nga balumba ensi eno etebenkedde n'okulumba ebitongole by'okwerinda munaffe munda mu ggwangero wonna era nga bino bigenze okubeerawo ojjukira ndi Chad yabadde eteekateeka okulonda okunaabeera omwezi ogw'okutaano ne mwezi ogw'omukaaga omwaka guno gwennyini gwe tulimu era nga baagala okukyusa bannamagye basobole okuvaawuliriza gavumenti ev'emikono gy'abannamagye okusobola okudda mu mikono egy'abantu abulijjo munda mu ggwanga lino okwongera okutambula obulungi buli kimu kyonna munaffe nga bwe kiri.